kulika yonyo kuva mukumula moko tuingide kitundu ekyo kusatu tukyalina misa atisemakula wetwawunzikidde nga alina emirimu ebiri alina ogwemisana alina n'ogwekiro awo wenyini kwetugenda okutandikaomusetekinisianiwabaziragitasingazi kati nga banaye benkolamu ate bo nga tebalina idea nti nsobola n'okuyimba era nga tebakimanya era waliwo omuyimbi omu yeyagalanga nnyo gitanga eri waggulu kakati gita eyo nga nze ngisala yali antemye gita olumu nagaye buno bwakasaabujjawa buno tekamanyi kuyimba okagamba yongeza gita tekagyongeza naginkasukira era omulimu ogwo okuvaayo waliwo obupange bapanga kati nze naye bapanga waliwo omwami bamwita mpoza kati mwami naye by then twali baana bamwita mpoza nga ye kashia nga yakuŋŋaanyanga sente nga azisa mu briefcase nga mwazitereka safaari gye muvudde kati nga olumu okubala nga bwegaye nti nali musajja mugezigezi nga mpitako mubalirako nemubala nga nze mbitegeera nemubalako bikibikibiki kakati ekirala nayina nga kuba nsaayina mwana saayina kiki saayina kiki kati nze nga waliwo byenali simanyi edda abagundi group sedda bwe zatambulanga batambulanga n'emifaliso ku mmotoka nga batambula n'essigiri nga batambula n'essepiki amaka gonna nga gatambula ng'ate sho bweggwa awo we bakoledde we baala kakati ate ffe mu ndonga eno eyaffe gye nali ngezezaako ate ffe tetwali bwe tutyo finga ebyo byokusula abaku stage biki nga tetubikola ki kati nze bwe nafunanga akasente kajjukira nkola emisana n'ekiro nze nga nsulako mu buwoote mu bulooji obwo obuli ku kyalo kati nze ng'ate simanyi nti kinyiiza bano nga batugano ga mukama wawe nti no kusajjawo katubba balabikabba mukubala wano alabikabba nze nga nze sibitwala nnyo kubanga ebyaddala nali simanyi bintu bya kutambula na sigiri kufumba katonga atabuka nga nguba olwo emirimu gyange gyombi gikoze eki giweddewo naye before that mbaddeko kyembanyumiza ekyalbumu ya Geoffrey kase bwe musemberere nnyo ne mugamba alina mukwano gwange alina ennyimba alina albumu ye ennungi naye wandigiguze nze mpulira nnungi agayani olwekibikibiki kakati nalinako kakopi nga nkamutwalira nga Geoffrey tamanyi nga kasaawuliriza ng'ennyimba zimunyumira yala zaffe zitukuba bulungi nnyo kati nzijja kasaaca asanyuka aŋŋamba mundeetere nzijja ŋŋamba Geoffrey ne mugamba nno nebbeeyi olwo twogedde namala galamula bintu awo nesse busente zaali nsajja nga nzijja ŋŋamba Geoffrey ne mugamba nafunye agula albamu yo nti ani konze kato sekandi kase music recorders ati awamugambi oti akoze namugambye nesente twazimaze bagenda kuba kakadde kamu emitwalo aga naga tekiriyo tekisoboka konze towakana tukeere kwata master tugende twabanga ne chrome tapes nga zetuyita master nga tukeere wakato sekandi ng'alaba ku Geoffrey ngamugamba yegwe ennyimba zizo nti biki bikingera zigula sente twazimaze ono yagambye nti ngenda kuzigula emiliyoni emu emitwalo ameka Geoffrey natunulire omusajja ngalaba omusajja alimba nga omanyi wali waddekawo ng'olaba ekintu tekibasaanye ng'olaba oli ayogera kinene nnyo something too good to be true okitegedde nagaye naye kati mukama wange waliwo ojja kunsooka onfunira emitwalo abiri waliwo ennyimba ezitannaterera biki ng'olwo ye amusaba abiri amucheki nga looba ali serious anoonya commitment fee ng'amanyi omusajja n'okwekuba ajja kwekuba bakwasa Geoffrey emitwalo abiri saamanya bwe yaweta ngenda okugira bwe nti ng'ensonda yagiweze dda nga yagenze dda era wenaddeka nimugangaomusajja nadde manyi omusajja ajja kwekyusa nze nga manyi omusajja alimba nga manyi omusajja ajja kwekyusa naye nga katuwadde ga n'abiri kansooka enzirukewo ntitegedde albamu bagifulumya albamu teyatunda okamala neyetunda era Geoffrey omu ku bantu abaasooka albamu ye yasooka neetundirawo ebyo bamimwa gyabwe eyo n'atandikiraawo ogundi n'agigula ekike bwagigula ne kasiwukira n'agigula olwo sente zaabwe bazimamalayo ddi sente baazimuwa zaggwayo ate naabanga azisuyo zigambye omuntu kasi albamu ye tuke wakasiwukira ng'oloba okimaze olwo naddako n'akuba albamu endala bagiyita omudomo gwo ne bamuwa sente nnyingi n'akola n'edduuka
era mwebi abantu abogerera abantu mudomo go twagukowa bwadda kantu gwe wantama sokati eyo ne tuvayo nzo olusina bakufulumya album nenge nyimba za inzirina ne sina ziri kodinga kakati zira yeri wabide briefcase omusajja angoba nzijeeka ngamba Geoffrey mga manyiti bangobye Geoffrey na ngamba ekitufu ki wabye sente za abandi konze sako zeki sazibi atenga naye akimanyi bwe twabanga ne sente tetwekwekanga era olinga alaba nti wafunye wakiri ogula omufaliso okitegedde kakati yagenda okulanga era nkaaba tewali kasente buno tubadde tufisafisanga bwofisa bosa wansi w'omufaliso bunga bwe tulina kati lumu kasena asanga Geoffrey namugamba ngambira misaki nze ndi mulongo tebanziba wabaye atwala sente zange akwate sente zange azikole ki azizze bwekitabo ekyo ngenda kukwata mu bibbo by'abalongo ekiri mutuukako kyanenyanga Geoffrey n'atya n'aleka byonna byagenza okukola n'adduka najja naŋŋamba Ssemakula yanziza kuba isokoji nsanze kase naŋŋamba bw'ati ne bw'ati nimbuulira amazima oba wabba sente z'omusajja tuyeye bwe tuzikola ki ne mugamba nkulayirira sizikolanga ki sizibbangako ne bwaba bw'ati bwaba bw'ati bwakugambye ŋŋenda kugendayo naga togendayo mukambwe ennyo ne mugamba ŋŋenda kugendayo kati ngenda mu park empya wali edduuka lya kase angagwe wabba sente zange oyagala kiwa nemugamba mulongo ekindeese wano Geoffrey yambuulidde yangaye nti wagambye ogenda kukwata mu bibbo byabaki naye nzize kwongera kugamba nti bwebibanga abalongo basala mazima nsaba ogende leero okwate muki mu bibbo kyekindeese wano nemuga toddayo kutuma muntu yenna naye bwe babanga abalongo basala mazima nga bwe wayogedde genda okwate mu balongo abo olwaleero tokisuusa n'enkya mukama wange ngenze nkuwanya ekitiibwa bano bagamba bannanga ababbi beekaza nze nentambula nenkola ki naye kasenga omuntu omukulu ebigabo bye nayogera ate nga ndi mwana muto byamuwa confidence n'agamba there must be something teyabba n'oli munnange empoza nga enjogera gyayogera amugamba nedda sente bazibbana kunze naye oyo teyaliiko kati yagenda abigonda mpola bagenda okujanga abaata abo bennyini bye bazibba bennyini yabamanya era byebimu ku byavaako ekibiina ekyo okuba nti nno kyakola ki kyavaawo naye kati awo kyampa amaanyi kuba bwe navaawo natandika kunoonya sente ezirikodinga albamu yange esooka kitegedde kakati awo natandika kunoonya sente nabwe nali nfissizzaawo ne nsooka nzirikodinga ne zifa ne ŋŋendako namukwano gwange John Sega wooyo ne munyonnyolamu naye yampaako ku sente eza albamu yange eyasooka zaali zifuddefudde awo nampaayoko ku sente ne ŋŋenda nazirikodingira wamwami bamwita Godfrey Lubulwa muto waliwo producer yaliwo by then nga wamaanyi nnyo gwe mmanyi nti ye producer Uganda gwekyasinze omu abakolanga aba programinga nyimba za Afrika ezo oba neeza omugenzi Shire Rutaya Atone Sengo yayinako ne bandi nga bagiyita Badindas so era yaliko ne mu Afrigo bandi kati Lubulwa oyo gye nalikodingira ennyimba zange ezo ezaasooka album nga bagiyita Ntomedde lwali lukwata ku HIV kati nga kuliko n'ennyimba endala teyakyakannyo kiri awo teyakyakannyo naye nga teyali mbi ndi muyimbi yali ayimba obulungi yatandika nga nyimba bulungi n'essaatundirawo albamu ezaasooka nga bbiri ssatu tezaatundirawo naye nga abanda abagamba one day one time ya kati yakyakannyo nnyo naye ate betwali nabo mu industry aba artists na biki na biki bo nga bandaba era nga tebammalaamu maanyi nga baŋŋamba osobola kati nemba n'omukisa albamu eyo nagitunda ssente mitwalo nsanvu HK twalo nsanvu no sebo sente zaabanga nyingi nga nsooka nziterekako nekubako akafufufufu awo ngulako ebuntu nfaliso sideboard buntuntu bwe butyo nga nterekako endala nkuba albamu endala nayo teyakyaka nnyo nga bagiyita Sirika Nkulojere nagitunda emiliyoni bbiri n'ekitundu olwo waliwo omwami bamuyita Muwonge
yali musubuzi yajigula nina chestegera mu kugula na okutunda bobo ojiwayo nga gochivudde kati fe advantage twaina abana kati batalina fe kulanga album ya nyimba mukaga oba musanvu distributor nakuwa sente Gwenochivamu nga ya ino ziranga ya ino kola bichi ya atunda mubantu. Edanga sigalaga matirwa misa achi. Ila wala nganti albamu ya misa achi. Efuruma kumande ya batuniwa simba laini nebagula. Kati ingi njimba zinu njimba zetu imbe kati zinu zibu agambe zitu ndange tabwe yu singa ni nachizimbe. Singo furumi albamu nga usonga mchizimbe cha milioni vina. Ja kutelefa ina noso kwa nosula wo na abegundi. Bibi unabiyo danga tebiri wo. Gacho vola tukabira nyo government yetu yambe empoweringe copyright law. Paka chovola anga abayimbi buli omwa atandise okunoonya ekiddako. Abantu baddawo abayimbi lwaki bazembi obufuzi abayimbi lwaki bakoze weba tiwalubi bibiganya okutukolerwa. Oli ayimba video gikola ya millions 10-15 efulumye unajivumye unajijereze unakukozeko program namba ku radio ba ku TV avumye kumbe watunze poloti ya abana batunda poloti za bakadde babwe ajayimbi. Kakati mtu watuko kwa stranded anoonya kiddako. Anonya chikola shi? Anonya chidako. Chovula nakuzino industry echankalana. Nefe wali, gobunimu gugwaba. Dulio mstuibu waimba ngalubamu ngetunze. Ngumwako gujanga bakukaya nila. Waburi ya unga kasivu kile simu yevuze baga alubamu ye edaka yu mwako gujatu jiguze jangu tukweko deposit. Mshigede. Zemubili mukaga first aid na mtuunde milioni ya satu mukaga. Bili mukaga. Kati mba bili mukaga na tunda alba milioni za satu mukaga. Bili kumi na mnana na alibade ni tunda mbeka. Sibina? Alibade mbina. Washitegedi. Anyway, nga tunda yeri, albamu ya intunza albamu, milioni bili nechi tunda. Haono ntandu so chitegera. Kati nzijuki dini naku yange. Nti mucharo, tetuogeda na tata. Atenga mumisinga kwa ya alibade wangu nakula na ye. No, nyangu, nsazi inti ya magezi to reconcile with my dad. Ntere ko busente buno nzo mu ku bantu abasoko kutegeera omugaso gwa banka natereka kwa mu Greenland Bank ashitegedde natereka mu ko mu Greenland Bank era mu kujigala mu afira muko emitwalo jango ba mukaga mu Greenland Bank kati nzija nkubalu ba mwenda laba jita sembera najitunda wa two bro music sounds na yampa sente Na ye tuunda koche tuunze. Tezacha kanganyone inga zituunda ni zijayo sente za abajizi. Nga umayumu imbi ya liyao, nga simu vi. Tandema mluunji nyone inga simu vi. Aobwe watyo. Kakati yao, nga nkubane wampangula. Ule mbaulita wampangula. Kati nga mpandika yono ulimbo ululala. Tuwa kula yu album zene Geoffrey. Nginyimbe satu, Irene Namatovu ya ziimba. Netuandika yo nempandika yo nange satu nemfuna Betty Mpologoma yazimba na ilwa kwa bantu tebamanya kwa twali mu studio ya Betty Mpologoma nebamutwala mugundi endala na ebyo bya mase kakati nende buwati kula batata ndoze ze chinzi zao kolagana ne tata wange anengera ngambo yagala chiwano Uyagalachi. Nefu kamiro kuva kulugudo. Uwetera. Nintambu za mavivi wenti. Nukusembi rajari. Nemubuza. Nantunuli la buati. Nga musungu wavu. Nenga umanyo muzadde nga inamu kariti. Mwana wangachari mulamu. Nenga manjina yuno oneka. Shitegedi. Manjini ndi muyayi wana bako lachi. Nanga uyagalachi wano. Nenga dadi. Nafunye yuko kubusente wange. Nasoka muga tata nyimba zango zuulira ku radio batiro kuzikuvako bichi nga ndozo babu anaziulira ajja kukakana nanga atombulia bya kisirubye ebyo oyagala chiwa konze daddy nzize nafunawo ku busente bade njala kunkunda gakumpa ayo ko katakanzimbe njala kuzimba nga manyi chinzo musanyusa nago yala kuzimba anti kari kanzije kati nga mumanye enkola yebwa ganti kanzije abano nyerugalwe mu nyumba nga mumanye byaga kanzije yagenda okufuluma nga neyongedde yokeri mita zinga 10 kubanga nali mumanye kati
Nanfubutula na ngamba mvira wano. Ya janalo. Hey, ya janalo. Ngaze kunkuba. Ngamanyinzi ze ampe taka ntunde. Omalodeyo. Marenzi leyo kunywe njaga yange. Mm. Eh, na kati bwenziruka, nzirukira wa mkuru wange yafa. Ali abamuita Michael. Au mulemirembe. Angamba chichi. Kwaye oyo baba wafoyo. Tata yali amwagala nnyo. Ngati na yatu agala, ngati na inali mwagala nnyo. Yoli gwe nabira akasako ka seminti. Eh. Kakati. Anga chichi nantuza, ampuliriza. Nanga byogera byotegeeza. Konze baba chentegeeza. Nanga kanzije. Banga kanze linga bana yaya lakola chiri tata chakoze. Ninga baba tasobola. Nakirire mango wa tata. Amunyamu gatata mwanono kakomye wo tureme mugoba bituna mugoba inzogenda nayo nonekera ddala ne baba akomye wo tureme tumukwasaganya tulabenga akola chi oyo muyaya yagala kubataka yange chibichi maiko tombulira le katata yali amuulirira namulemera ko namuulira mtata nakakana namugabo boyagala muwa muwe uwo bisegedde muwe uwo nze sirina ttakali muwe uwo kakati mukuru wango oyo nga yaloka kasizadde lwachi enjogera kyentegeeza naddira eri ewuwe ttakali egirisemba ku nsonda nansalirako decimals 10 kwatata yamugamba nti muwe uwo bwana akole ekituufu nakuddizaawo kati baba nansalirako eri ewasemba kati baba nangamba oyala kukola oti akonze njala kuzimba nanga oyina sente mmeka nimubulya zenalina nanga okay. Ozina nti ye zindetere nenzireta nenzimuwa nakakasa nti ndi serious nanga katungena kutandikira ku broker nituika kaba kuba broker nebazikuba nituzocha tanuluza enezija tata araba tanaba convinced tutandika okuzimba wali tata wamala yali muzimbi kuchalo ko yansaba busente obutono tono tutandike enju plan ya inajere etera tituzimbe bwetu tunebwetu ti nga tutandika kuzimba nyumba nga etambula bwe nfuna ya kasente nagenda nga ntinda we nagulanga seminti kati nga ntula ku pikipiki nga mulera ensawo nga bbiri nga nzirira nga nzikirira ebuwate nga twala seminti nga baba bazimba kati olunaku lumu enyumba etambudde mukama yabawa mukisa nnyo gye ndi yampa mukisa mungi nga nfuna obusente awo ate saali nnyo mwononyi wa sente. Kuba mu mbeera eyo nayona wadde twagiyitamu tutya, tetwanywa ku mwenge. Mukitegedde. Nagezaako kusigala ye nakola ki? N'agaana naye nga naye namugezaako. N'ebino kunywa mwenge, ebintu byogenda mu makirabu mu disco. Mu mbeera eyo gye nali mwenyigiriza, tete byannyanguyira saabyagala. Era nga sibibeeramu. Kati, taata agenda okulaba, njoye tambula. Ntuko okusereka ngulira ddala buliti zennyini. Ntuko okusereka nafunye sente ngulira Uganda bati. Uganda bati ng'okimanya ebiseera ebyo. Nagagulanga awo kwa Luwa Park awo wali gundi ya Uganda bati somewhere there. Nguluze geja 28. Nga bagenda basereka ennyumba. Ennyumba nnene bitya. Nga nnene bweti. Kati bangamba ntata waakomawo okukola. Ayita bali mbu nalengiza alabe. Wentuse. Kati lumu yali tamanyi nti mwendi. Kyava ayita mukulu wa Mike. Mike akomyewo. Nti wanji tata. Owaye. Ono mutowo yepanse ku njwe nene zino. Fe abaana b'abaami ffe twazimba nga enjwe nene zino nga tuyina ne ssente. Ajepanse kana ajimala. Nange yepanka ki. Atwegezaamu kati nze nimanya nti ssanyu. Utegedde nga kyakyogeza muli ki? Sanyu erecho yakireta mugeri ya lujeregerero atuuka basembera ne baba mukukunju mulaba mpusulu kanziruke baba ngamba todduka nantunulira anga webale konze kale adensanyuka nenda sanyuka nasanyuka nnyonyo kuba emyaka okuyitawo ekyo kye kigambo ekyasooka okuva mutata wange nga webale. Era awo ne banyongera kataka awo. Era ennyumba yange eyo ettaka liri nnyo ebuwaate. Weliri wali prime nnyo.
naye bwe mpulira nga ekintu kyonna okujja nga kyagala okumenyesaawo enju eyo muto wange yagisulamu kati Charles weeri naye saala gikwatako saagala gisiiga saagala kukola ki kwega nju yange njaloove eina memories nyingi naye ate ekibuga kijigobawo kibuga kinkoze bubi kigobawo enju yange awo wenyini Sunday wetugenda okukoma tulina ekitundu ekirala kyenyinza okugamba tuula kkalira nze Stella nandawula ntambude ne Misa Kisemakula totusubwa Sunday ejja ku saawa 3 sula bulungi katugende mawulire agesigika awangale nnyo bene.